ne eri wako mukama nawulira nga bakyaye n'ateekawo embeera bakuyita omukozi nga toli mukozi bakuyita asikaali nga toli asikaali nze nanoonya emirimu ne bampita nga omubbi kyovala natuuka ne ngaa bino ebintu nenkola zinterview ne bantuusa ku interview paka esembayo n'empita omusajja nanyini kampuni yali mu china n'agamba manaja yali amanyi wali omukwano gwange eyantwalayo omanyi ne byekirokole tulina embeera zetuyitamu tugenda nja kufuna omulimu genda okole interview nenkola zinterview nenziyita zonna mbone omuchina n'agamba ono oli oyo wadde yayise naye engeri gyakanulamu amaaso ayinza okutubba nentandika okusabira amaaso gakendeere mukama gasaleko mukama. Praise King Jesus Online Church, KCF. We bless the name of the Lord for having you always tuned on. And this week is going to be powerful having our pastor, his back pastor, Raymond Rick, who has got a new message for us. And I know it is going to change our lives. Let your eyes be on, let your ears be on, right on Facebook live stream and online radio. We shall be live Monday, Thursday, Friday. Don't miss, inform your friend. It will be in the evening glory, right from 7 up to 9 p.m. Don't miss. God bless you. Gamba imukama. Oh God. Onsasire. Have mercy.